Akasatiro kano kabadde ku kyalo kisiwula mu luka gwe rusango mu ggombolola y'obukulula mu Kalungu waddenga omusikafu bubidde naye abasirikale bamugiddwako bakwafe tusazeewo okwogera nammwe ngabakulu nti buli muntu abuulire sayidi ye Haji Abubakar Lukwago y'asatidde ng'akuba amasimu ag'okumukumu nga bw'alaajana nti abasirikale b'emmundu bamugibwako n'obulamu tayina telling me that they are going to take the soldiers away who had giving me protection. Lukwago okudukira ku police afune abakumi kyavudde kuba mu baganda be abakulidde Osman Ssentongo okusima ebinya bya kasooli mu kibanja kya kitaabwe Haji Kassim Kigondo abasirikale bamusuzizza olunaku lumu ate ne bakimwayo ku biragiro by'omuduumizi wa police Masaka eyawa Maxwell Ogware yatumye basajja be Samson Obicho ne Semanda ayinako abantu gwe batusomooza nabo gwe abagambe ku tibatulumba Omugenzi Kigundu yafa mu mwaka gwa 1998 aleka bamulekwa 16 beyazaala mu bakyala basatu kalinga ebyobusika bibeereza ebikya nga bamu bawakanya Lukwago okuba omusika omutuufu tuli abaana 16 ate kati musikanga n'eddambe baaligana kati obusika ndiyakayabuma bano bamaze emyaka 4 nga bakugulana okutuusa omulamuzi Mary Kiti owa kkooti enkulu e Masaka bwe yasize omusango ng'ajungulula obusika bwa Haji Lukwago yayagala okujja okutwala obuyinza nga yeeyambisa ebiwandiiko ebitali bituufu ng'eddame kkooti gye yasazeewo ntifu era omusango ne gumusinga abamuwakanya Muhammad Tamale Asman Ssentongo Abbas Mirundi n'abalala bagugumbudde Haji Lukwago nti obusika yabwe wangamyako ng'akwesa ekiramu okutali mukono gwa kitaabwe eddame liyinza okubeera eddame nga tekuliko mukono gwa nannyiniri bwebeera kyeke gw'ogisasulira mannya gaani Mama ikokodo kubasulamu nga abamutabakiriza kwegazanyiza maka ga kitaabwe wadde okulinnya ku malaalo kwe basinziira ne bamutwala mu kkooti ez'enjawulo zonna nga bamumega Haji Lukwago n'abamukiriza mbanenyiza bannaabo okwefuulira mu kitinga embazi ne bawakanya ekiraamo songa kye kyakwesebwa mu kugabana emigabo gya buli omu yagabana n'akanya ekiki tewaliwo atagabana mbwate bagala kweyongeza Bongeddeko nti bannaabwe abazaali wa Jetina Maato batunze emigabo gyabwe ne giggwawo kwe kwagala beddiza ekibanja ky'obusika ekiriko yiika 5 Haji Lukwago ky'awakanya bo ebintu ebyabyo bebagabana baabitwala emyaka 17 egiyise wadde Haji Lukwago yagezezaako okukubira DPC ne RPC bamulekera abasirikale kyokka bamuggiddwako ne balinyisibwa Kabangali ne baziwayo Rukaya n'asigala ng'atidde nnyo abasa ekimu ne Haji Lukwago ne bakkaanyiza n'ekyasaliddwawo kkooti ne basaba ensonga zidimu okwekenizibwa nti era bawakanya eddaame nabo baleeta ettuufu bwe babanga basala omusango nti eddaame ffu batuleetera eddaamu eddamu nalyo litulamule ate nze ekigambo ekisinga okunnuma ye mukulu waabwe asomaani yasayininga akakasa nti eddaame ttuufu Nene documents weziri Baba muwakanya balayidde nti kino kikyali kituuza bateekwa okwegazanyiza mu kibanja kya kitaabwe n'amaka g'ekijja nti Haji Lukwago byapalapalanya timulinsa Lwe namusanga ekibuli ng'ayina byawandiika ekisugu ewuwe ng'ayina byawandiika yangamba nti awandiika ki yangamba nti awandiika mabanja ga Haji lwaki nze teyanzikiriza ne tutula fenna n'akukuta n'adduka n'abiggyawo Sinabuli abagala ayina yakusakidde gwene okulabukira TV